Mukama watolo oyo nyimba kabamba egulu okwogera bino abadde ku matikira g'abayizi ku University ya Kampala International Kansanga ag'omulundi gw'16 nga abayizi abasoba mu 15 bwe batikiddwa. Bano bakuguse masomo muli ebyamawulire, obusomesa, ebyobusuubuzi, obusawo n'amasomo amalala. Anyonyodde nti newankubadde nga banyiikidde okusoma ku yunivasite naye bakyalina okwongera okuyiga eby'omutwe, gamba ng'ebyobulimi kiyambe ku gavumenti okulwanyisa ebbula ly'emirimu mu ggwanga. Akulira yunivasite eno Hassan Basajja balaba yenyamidde olw'obuyambi obw'omunyoto ova mu gavumenti ya Uganda. Obwe wa yunivasite eno bw'atyo n'asaba okubongera ku nsimbi. The process of government scholarships award should be made open to allow student placements in private institutions. Baba yizi abatikiddwamu n'abazadde balaze essanyu ne batulombojja n'okusomozebwa kwe basanze. Kati nga ziyina bachelor's degree wewedde, nsuubira okuba nga neegatta ku LDC nga wafunira diploma mu legal practice era kasatukira kuba nga kitambula bulungi. Ata akulira amatendekero agasomesa ebyemikono asanyukidde bajeti eyasomeddwa olw'okusesera kusomesa abavubuka emirimu gy'omutwe buli omu asobole okwetandikirawo omulimu. Omulamwa guli ogw'okugamba nti nno abawala tebasoma ekyo kyaggwawo. Okutikira nga tekunnaba abazadde basose kulambuzibwa abaana baabwe bakuguseemu nga minisita ebyenjigiriza ebisookerwako Rosemary Sseninde y'abadde omugenyi omukulu ku mukolo guno. Ono alabudde abazadde okomya okwonoona ssente nga bakolera abaana baabwe abatikiddwa obubaga wabula bazikozese okubatandikirawo emirimu. Ensimbi ze twandiriddemu embaga n'abantu ne bali ate ne bagenda ng'oboolyawo n'okumatira tebamatidde, tuzikwate abaana bano tubeeko kye tubatandikira. Oba omwana asobya ekyalaani, mukwatire emitwalo asatu omugulire ekyalaani omugulire ye Kenneth Nakibinga akulira ettendekero lino alaajja nti gavumenti okubaddukira n'ebyuma bye bakozesa omuli kompyuta, ebyalaani n'ebirala kubanga abazadde bangi olutwalayo abaana baabwe tebaddamu kubalondoola. Singa tuvaayo ne batuwaayo ku byalaani eby'amaanyi ennyo ebisobola okukunkumula pamba nebimufuula ewuzi n'efuuka olugoye ntolutunga nefuukamu kyokwambala kijja kuba kitwongedde ate ddaala mu maaso. Yo mbaka omukyalo w'ebutambala Lydia Mirembe akubiriza abayizi okwetanira ennyo ebyobufuzi mu masomero okusobola okukula nga balina obumanyirivu mu bukulembeze kubanga bye bakulembeza ab'enkya. Bino abyogedde ku ssomero lya Gombe Esese Butambala ng'abayizi bakubaganya ebirowoozo ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Nga twagalako okwefaananyiriza ng'abakulembeze b'eggwanga olw'okubeera nti essomero tuteekateeka abakulembeze b'enkya. Akulira essomero lino Haji Ibrahim Lula ayogedde ku nteekateeka y'ebyobufuzi eby'okuvuganya mu masomero agamba nti kiyamba abayizi okumanya ebyobufuzi mu ngeri y'okuvuganya bwe bitambula. Abayina mu ezo values katwazitapinga naffe maaso eri batanyako butanya abasigadde bona abazeeyo nga basinga naye azi atulage ekisingawo.